Kati nina chembuza. Mwami. Hafi waliwa mkulievu. Simu kubanga ko. Tati oyo mukube wa nebona mboru yirumu ayinzo kuzilika mboru yirumu nazilika so echo na cheso nywa mukubya bikuba anti kati obo bwe buzibu bwo wakola omukazi boli romu sasira amenka omukazi mpe kati atolaba bwaba akusobereza mudiro wobo muwera bwaba kusomereza mu kisenge jobo mupira ne bwaba mu kiyungu nga akoze ebitajjansa jobo mupira Gwaba bakazi oba mami. Abakazi babeerawo na kubakuba. Bw'oba tomukubya abeerawo nga tali mu understanding kisasalala. Kati gwe Yesu bijja wakola. Osegera. Kati ne bino byonna byonna byaza kunyiiza. Nze njagala ofune kibooko y'obulungi. Mpe. Omumalemu agamalala gonna agamulimu. Osegera. Bona amukuba gojala banga waliwenja ulato olaba abantu nebwe baba banyize nga baagala na banyize omusajja nakuba omukazi bagenda okumaliriza okuva mu lutalo olunga bonna bali mali dad sana nga tewakyali alina busungu ku munne kati nze ngenda naye njagala ofune kibooko y'obulungi nze ajja kunsangayo eri ajja kwereeta kasubire njogedde na muntu omukulu